head coach Rines says, season mpya ikenda kutandika ya 2025. Tugezezaako okweteekateeka tufunye obudde obumala obwa pre-season, tugezezaako okufuna friendlies ez'enjawulo zitulowooza nti zituyambyeko okuteekateeka ttiimu yaffe bulungi. Era nkakasa nti okutandika ne game yaffe esooka okutandikira kwawe, tusuubira okufuna buwanguzi kuba kigendererwa kyaffe kya season eno kya kubeera mu bifo ebisatu ebisooka mu bingi. Challenge naye tujja kunoonya engeri gye tugijagolingamu, because tetugenda kijjawo n'omwaka guno. Tulina ba candidates bangi, tulina ba candidates mukaaga senior 4, tulina ba candidates bana senior 6, but still tulina okutetenkanya scoring azimuko ekimala. So ndowooza n'abalala bajja kufuna omukisa bazannye, bali we batali abalala bajja kufuna omukisa bazannye. Nyagange nze na Nyanzi Papisha Makato, Captain Rines SS. Tumu tuli mbeera nungi, abazani betegese bulungi era ne bakochi bagezezaako tutraininga ne pre-season yetubaddemu, era nga tugezaako okulaba nga ensobi ze twakola season ewedde tetuziddamu eno season, kubanga twatandika ne kawempe season ewedde era ne tukuba, naye leero twagala tugezeeko naye tuteekawo performance. Ebibira byaffe tuzze naffe leero twagala kuvuganya, kubanga season eri eyaggwa twali tulina eri enetanamugijjeko naye twali tulina obusobozi obubeera mu kyokuna mu kyokutaano, naye era ng'ekyaliwo ne tugendera mu kyomukaaga, naye neno season etugezaako ewedde ne tudda mu kyokuna kati tugenda twagala tugende nga tuwongera kati eno season ekiruubirwa kyaffe twagala naffe tukompiti ne tukikopo, tetwagala kutandika nga season eri ewedde kubeera nga tusembe ate then tusituke ku last moment. My name is Nyanzi Patricia Nakati, Captain Rines SS. The team is well prepared. The coaches have tried their level best to give us their best, and we have been trying our level best also to perform in our training. We are much aware that Kawempe won us last time, but this time round we are going to compete. We are not just going to leave them to their swimmers. We are well prepared, and we know that God will make it for us.